Banange leero twagala okwogera ku nsonga eya mukenenya AIDS, HIV and AIDS in fishing communities. So we want to start by asking, is there a problem with HIV and AIDS in fishing communities? Kituufu? Kituufu. Mukinyonyole aha kituufu kitya maama tubuulire. Ekintu ekyo kituufu nti abavubi basaasanya obulwadde tuyinza okuba nga tusaasanya obulwadde olw'ensonga nti tetwettanira nnyo kondomu. Abavubi balina okusuubira nti nno ajayinza sayo nogenda mu nnyanja n'agwamu n'olwekyo olaba nga sirimu ajja n'akitwala ng'ekitono. Atya okugwa mu nnyanja okusinga sirimu. Kituufu? Otya ennyanja okusinga obulwadde? Twalimbye. Kati ennyanja mugityamu ki? Lwa nsonga emu oba bbiri. Weno okwata eryato n'ogenda ku nnyanja okuvuba n'osangayo empewo oba ensoke n'ekunzika mu nnyanja n'ofu. Kati awo omuvubi ye wagambye nti okufa ennyanja nga dakiika emu afa simu lwaki siri wabulumira emyaka nga 15 nekyo ng'ozitadde ebbali sente gye ziri nyingi. Bulewo negomba mukazi wo muwa sente paka nemutengula omutima gwe nemwagala. Okay, so we're still discussing why there is a very high rate of HIV/AIDS in the fishing community. By the way, do you know that the fishing community is at a risk of 29% from an average of 7.3%? That 7.3% is the national prevalence rate. Kati kwegamba abasomye ku bitabo bakoze research abanoonyereza bagamba nti ebyalo ng'ebyaffe bino ebiira ku nnyanja nti bw'okubisaamu emirundi abantu risk ey'okukwata wa mukenyena kubisaamu emirundi egyo esatu mu kyalo kimu ekiri ku nnyanja. Ate eggwanga lyonna nga Uganda 7% wokka. Kansala tubuulire ensonga eno emaze ebbanga ki ng'ogiraba mu fishing village eya Mukenenya? Nsaba webale nnyo wa minibus. Naye nga ensonga ya Mukenenya eno yamaanyi nnyo mu bavubi oba mu fishing communities. Waliwo ensonga eziwerako ezireeta embeera eyo okubanga eriwo etyo. Tubuulire ensonga ezo. Nsonga ki ezo? Ensonga banga nze lyemaze nga ntunulira fishing communities. Ensonga esookera ddala yokuba nti abavubi levo zaabwe ez'obuyivu nsonga emu ku zo nti omuvubi ebimu ebyokuyiga awo n'obulwadde obwo luusi babitwalanga ekitali kikulu. Batufuna emisomo okuva mu bitongole ebyenjawulo ebirwanirira obulwadde bwa siriimu naye awo wetubisomedde wetubireka mu communities zaffe. Ensonga endala nga munange emabega weyayogeddeko ku nsonga nti sente abavubi ffe mulina sente mulina cash value yazo tetugitwala nnyo gamba nti tukikozesa kyeyandibadde esaana okukola. Olyayinza okuga nti nja kwagala mukagundi newaana basabye emitwalo 2 njaga mukolerera nga muwe. Ekyo kirizigana nakyo omuvubi tubuulire yayogedde kituufu nnyo. Akwata akakadde n'akawa omukazi oba mukaane akakadde kalamba wali okirabyeko mirundi nga 3 tubuulire awo lwatuuka omusajja yajja wano ekasenya ali muvubi asanga ekasenya abaana baali baze ku field work neyegomba omuwala ali mu senior 6 yamugamba gwe nkwagala namubuuza onjagazaako kinamugamba nkwagala kuwasa osomerera ki omuwala namugamba simambu yali asomera bya catering yamugamba kati ebyo biveemu osoma kufuna sente kakati namuwa enamba y'essimu awo wennyini nga tebanakunyumyamu mboozi yonna yamuwa obukadde namugamba miliyoni 2 namugamba zitwalire bakadde obagambe tuwafunye omusajja agenda nga mukola ogamba okyaba ensonga y'obulwadde teyakikonsidalinga eye yegomba mubiri gwaki ate era bassebo aba minibus kambabulire nina omusomo gungwe nali ngenzeko gwali gwa Lake Victoria Environment Management Project enamba eyo naye bagamba omuvubi twagenda okutunula tuti nga tulina website kwe tubasanga eyo yali www.com ogamba ekyo nga kiri triple ezo nga zigamba nti omuvubi omusanga ku neti eyo etegeeza water women waragi songoleke tulire kituufu nnyo
kubanga omwenge guno an example agara olugambo just nabiwulira wagundi nze ndi musajja muvubi era community gyembaddemu era gyenkuliddemu yaki yabavubi wagamba nti water women waragi kituufu omwenge ogutaliiko budde ng'omuntu ava mu nnyanja ku makya bwewandibadde nga gwonywa akacyayi kati nga ow'omutawuni esaawa eyakyayi n'osanga oli nga yakeredde mu bbaala n'osanga omuntu nga akutte essente ziyandikedde ku makya naga nti zino zisobola okugamba nti zijja kuweerera omwana oba nti zino zijja kgenda zikolemu bizinesi ki endala etali yaki yakumazzi ngono wagambye nti obukadde bubiri bwaweebwa omwana kituufu nnyo lwa nsonga oyo omwana yakulaga nti yali asomerera akola ki akoluba catering afune ki kati obukadde obubiri obwo banguwa omuzadde ate n'omuzadde teyajja kukola ki kunoonyereza sente ezo zivuddewa n'obwavu obubeera mu bazadde abamu kireetera okugonza omuzadde omutima n'okutuuka okuwaayo omwana we. Well, we talked to Dr. Ali Setala, who actually had something to say about the same message we're bringing forward. So let's take a look at this and please let's pay attention and hear the kind words. Infection rates are high in fishing communities because mainly the nature of fishing communities is they mainly depend on fishing and related activities. Fishing is the main income generating activity which brings on other commercial activities or other activities within these communities. And fishing revolves around ready cash income. After selling his fish catch, he goes in the evening and does a bit of alcohol, he takes in alcohol, which alcohol also is associated with high risk sexual behavior and increased risk of acquiring HIV. Then this, besides alcohol, he engages in other high risk sexual behavior like commercial sex. Because of that ready cash income, there is no place where they can keep their money, so they readily spend it on what is available, which usually what is available is risky sexual behavior and even alcohol use. Yeah, little is being done, yet the fishing communities have high HIV rates because they are geographically isolated from the mainland. Most of the times, reaching out to these fishing communities in terms of HIV prevention programs needs programs to travel on water, which is expensive and most people fear traveling on water. So that one makes fishing communities remain with high HIV rates. I would say to the fishermen down there that we really need you to indulge in safe, low-risk behavior. Low-risk behavior that doesn't put you at risk of acquiring HIV. Abavubi babakwana. Batukwana. Ekyenjagala okuleeta competition. Kale ono ayinza okujja nga alaba nti noono babiri baagala omuntu ogwo nga banjagala kati sokoleke aha kati gwe tubulire story eyiyo najja dimandi nkwagala guni nkwagala wewunye joze tomanyi kikyendi noono kyokka amanyi nti mukwano gwakola ki anjagala naye tekimulobera butajja kyetulina okweraga sente kakati sokolindeko mu wiiki abavubi bameka abakukwana nga gwe basatu pa wiiki oli ku maketi otyo tubulire wandi nvaako wano ngenda ku kizinga ekimu tewali bantu kwegamba tewali bakazi naye balina competition yamanyi abantu nga 10 olina kumanya nti akwanye n'olina kumanya nti akwanye naye nga bonna bavuganya lwa sente. Kambuze mama kambuze kondomu ku bizinga weeziri kondomu ku bizinga gyeziri naye bazitwala naye tebazikozesa olaba kondomu ezo abamu babawa kondomu naye abasinga tebamanyi ntereka ya kondomu enyambala ya kondomu enkozesa nosanga omuntu ng'atereka kondomu mu nsawo y'emabega
watuko okutula kwakola ki kwatuulira agituulako bwati kati kondomu ng'ejja ekola ki eyabika ate abantu abasinga tamanyi kondomu namu ebeera etya gamba twetakisayo emisomo egy'okwongera okusomesa sensitizing people obadde oyagala kituufu temubimanyi nti kondomu temanyi bwogitereka abasinga obungi tumanyi. Sabo, I would like to ask you, what is this whole circle? How is the circle, Mr. Simon? The circle of this whole sexual networking in the community. Please enlighten us more about it. bulijjo mu bifo ebibeeramu abavubi there are more men than women and partly because most men have left their wives back in the villages. You find they have to get partners when they come to the landing sites or in the islands. So osanga nti abaami be basinga abakyala engeri y'omwenge engeri y'okuba nti enkosa ya kondomu ntono abazikosa si bangi kanosanga nti obulwadde bwa mukenenya nebeera nga buli bungi. Then nekirala abantu badde nga bawa obujjanjabi mu Uganda abasawo oluusi bafuna obuzibu ogenda mu nyanja abamu bayinza okutya empewo nakyo ekisigo kyensinza okulaba ekireeta nti information oba obubaka tebugendayo nnyo nga bwe bandibadde kubanga abantu abamu batya ogenda ku mazzi. Simon says that it is difficult for medical professionals to go from island to island. Is that true? Well, it is true. It is true, but they come on landing sites and information is given. Going to the islands, transport going there, most of the staff fear water. But there are few who and give the information, and as you heard of their level of education, yes, someone may be talking to that person on an issue. For him, he's thinking of when are they finishing and I go and make my money. First of all, mwabavubi mutambula nnyo kuva ku kazinga kamu ne mugenda ku kazinga akokubiri ekyo nakyo kibaleetera ekintu n'ekyokubiri muleka famire zammwe mabega kati kwegamba obeera free kola kyoyagala okukola ne wano wala wenda bano ba sex workers abazze ba prostitutes bano abawala banekolera zange ogambye abakaboozi nabo bayingidde mu communities zino ate batandise okukola ki simanye oba byenjogera bituufu kakati zino issues banange tukoze tutya kulaba ntino abavubi baffe kati tunonye ensonga pointi nga bbiri emu oba bbiri. Simon ekisookera ddala kale ekisookera ddala okubawa emisomo bayigiriza enkozesa ya ssente batandikewo pulojekiti ezo kubanga obo bonna bikolwa lwakuba nti ssente nnyingi tebamanyi nkozesa yaazo. Simon, can you just conclude that these vulnerabilities in these communities? I would strongly recommend that healthcare workers, non-government organizations should strongly focus on fishing communities. It should move beyond the words to actually delivering services there. One of the key problems is lack of information because not so many people go there to teach and to give services. So at the end of the day, kitegeeza nti ffenna tulina okukwatira wamu okulaba nti tutwalayo emisomo eri gye bali so si ku landing site oba ku myalo naye nga ku bizinga byennyini. Nkubiriza buli omu ali wano bye tuteesezza bingi tubirabye engeri ab'okubizinga bwe bafunamu ki obulwadde. Badde nsaba amanyiko nti eriyo okukebeza siriimu agende yeekebeza. Ekirala bw'onooba weekebeza n'owesanga ng'oli negative ng'akawuka tokalina ojja kufuna engeri gy'oweekuumamu. Bino ebyokusaasanya ssente ku mukyalo ono n'ono ojja kubikendeeza kubanga gy'olaga ojja kuba tomanyi ate nga bw'omanyi nti ki tokalina ojja kubeeramu okutya ogwogamba nti sijja kugenda eyo nandikafunira eyo. Abavubi mubiwulidde obadde osaba kuddamu mukyalo. Yes, omusawo muddemu. Otherwise musawo ojja kwekuuma ogambe nti gweweekuumye naye ate bbaawo ajja kusaasanya oba omusajja yeekuume ate gwe omukazi bajja kujja bakwane era ojja kukkiriza era ssente ojja zirya era ojja kukola kye baagala. naye mbadde njagala omukulu ono waliwo akagambo ke tugamba bulijjo abatusomesa emisomo ti be faithful
ndaba ngaakamenyawo ebyo byonna ebyo byabakolaki ekitegeeza wobeera Facebook eri munno oli ne bakuleetera ssente ekyo kirowoozaako ki okwagala status yesigalenga wangisibulidde kituufu ekyo omwami kyagambye kituufu ate omusawo byayogedde musawo byayogedde kwekebeza kwekuma kituufu nyera kuba nti ensonga ekyasinze enkulu okutasasanya ekyobutongeraku kirimu